taliwo olusi bulemererwa nowuliranga mukama taliwo nga olwadde omutima gulwadde bizibu nowuliranga liweka mudungu nga lenganda z'emikwano bakulese tosirika mukama ali naawe awangule entalo zonna agenda kusangula amaziga tulina amaji atu teke mchifu bache agenda kusiba eri undu nino evi kute mitima alangire koronga tuangute agenda kusangula maziga nanoge tulina amaji agenda kusiba eri undu nino evi kute mitima alangire koronga tuangute agenda kugasangula amaziga webali mikwano gyange abali awo nga bagakaaba bagakaabye alina obulamu bwayitamu ekyamazima nga bwetaaga Katonda okukyusa ku mbeera eyo. Tukusabira mukwano gwange ali awo ku kiriri kyo, ali awo mu ntebe yo, ali awo w'oli nga aliwo ebikusobedde ebikukaabya amaziga. Essuubi lyaffe nti ajja kugatusangula naye nga tukyalina wano alina by'agenda atereeza. Nsaba bitereeze gy'oli mukwano nti kwe ya sabiti jolaba ni muzikuru wa Kaira Mawoje Paul Banafa Bajiko Maganjo atine jinja bibateka ensimi mprogramu wero joina jagade kujukiza bazikuru wa Kaira mwena jemuli nti omwaka guno tugenda kubera na malamaga okusinzira kujajja Kaira waliwe bikyetaaga okutereza Banafa Bambogo SDF family abade bagenda kuteka teka mwaka gujja mwisee kino njagala ku tusako kuku byaliko ebugema jala kuyita Dr. Pastiles Kafero atuyitire muko ku mikule gibadde ebugema ne ogwakabaawo kaakano mu kiseera kino ate ataliyo alabe enteekateeka zonna nga bwe zaali. Njagala kumukutuusaako mu kiseera kino. Za mukama nti kumatikira gano twasobola okutikira abaana 10 mu 1038 era nga mwabo mwalimu abantu babiri abafuna honorary doctorates nga asooka yali honorable ambassador Ongeri oyo yaliko minister mu biti bingi e Kenya naye nga yasomera wano myaka gya 5 professor Ongeri gamuwa honorary doctorate olw'emirimu gyakola in law. Then natini tutikira ne mukadde waffe katugwe tuyita Dr. Lujja. To his ingenuity in business innovation, education, and his unwavering integrity in serving the mission of the Seventh-day Adventist Church as a lay evangelist. Olw'emirimu gye yakola Dr. Lujja ekitiibwa ekyo kyali kimusaana ekya
doctor of laws kubanga ya serving a society acha serving akoze kinene nyo mu kubunyisa obukozi mu bantu Bibrieno chigambibwa nti webu abantu to recognize and honor them for their outstanding contribution to society and the cause of humanity. Universities zilino buyinza okwetoolola amatwale gazo okutunulira y'abantu ab'enjawulo abalina kye bakoze okuleeta enjawulo ku university eyo kubantu baku society. Buge mibadi tichikula angako. Muno kwe mulundi kwayo mbelebelie. Mumiaka makumi asa kujibadiga wadikuli. Kusuru kuchika. Zerano mbelebelie mubo. Ye Dr. Benoni Lucha. Amen. Baka baka ni baseka baka ababeda. Kubatu nulidanga abantu babwe. Nibaraba mwoyo. Ashukurumie mkubalana okubera nechenja ulo chakoze mwaka bakobo. Bamuno kuranga yo. Bible cheyo gera mwekula day and day to shine the face upon. Neba mwakizo wenyi mwaka baka. Neba mjayo oyo. Neba mlonda okumu echitiwa echenja ulo echo mwaka baka. Echisinga. Yumu universities chino chetitiwa echisinga obukulu. Echinzo kuwebo omuntu. Fabamu tulina degrees zetu asoma. Honorable G.S. Muyengo, Dalton Segawa, nabagada, baitibwa ba doctor. Tulina twayitamu okuzifuna. Niye tuli bangi abaziyitamu ne tuzifuna. Niye nga bw'otutunuulira community yinzo kuzitu jako. Netumeranga batu kikrebitiwe. Nenga tuizita mtu sobono kutuka kwecho. Unwechebamu na biemu okumuwa degree yo. Degree yo jagalo kweba za mkaderu jene family na batestesi. Nchi okujabuza kuonu walero. Kutuka uo. Nga twagala okujukira ebikulu okutegeera ebikulu n'ebirungi omukadde ono byakoledde ekkanisa ye byakoledde eggwanga ne lw'omuntu. Naffe twagala okwebaza Katonda. Naye nebaza Katonda olwabo bonna abasobola okujja. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Nebaza mugenyi omukulu eyajja. Nebaza Ssaabalabirizi n'abalabiriza abaaliwo. Nebaza ab'oluganda mu kukkiriza. Nebaza mikwano gyange gyonna. Bannange mwebale nnyo butatuleka. Ekigambo kya bodokita kinene, kizitowa, kikalubo. Naye mmanyi nti mwe. Bwemuna atusabira n'okutuwagira tujja kituukiriza. Era twebaza Mukama nti ku lunaku luli lwa graduation twalina Vice President wa Uganda, retired Major Jessica Rupo yajja, twatikira ne Minister Mulamba of the Presidency mumanyi nnyo Mukyala Babalanda, waliwo ne MP, bantu bangi nnyo ab'ebitiibwa abasomedde mu Bugema era abaatikirwa. Then ate ne twongerako kati na majaguza ag'okuteekateeka oba okutikkira akulira Council ya Bugema University, Council Chairperson, ono ye Dr. Dalton Segawa, mumanyi bulungi ye yakulira Maryland School na Entebbe eri. Director
schools in Entebbe. He has served as a council member of the University of Eastern Africa Baraton, Kenya for 5 years. He has served as a member of the Bugemba University Council for 11 years. He has served as a member of the National Council of Higher Education for 10 years. By powers vested in me, as the Chancellor of this institution and the President of the Uganda Union Church, I bestow upon you the privilege of leadership as Council Chair for Bugema University from now till the end of your term of tenure. When leading this institution, I want you to bear in mind that there are those who went before us and have been able to put their ideas of procedures and policies of operation in this book. May you read it to guide you as you lead this institution of the church, and God will be with you. Also gives general directives or guidelines on matters related to operations in the university. I once again thank the Board of Trustees for this appointment, and do hereby accept that to serve as chairperson of Bugema University Council. Njagala kwebaza Katonda mu ngeri enjawulo aba Board of Trustees bannannyini oba avunaanyizibwa ku Bugema University olw'okunteekamu obwesige ne bankwasa obuvunaanyizibwa okuba chairperson wa Bugema University Council asoose nga si musumba. Nkakasa nti Katonda nga imubeezi tujja kukola buli ekisoboka okulaba nti yunivasite yaffe eno esituka omutindo mu byensoma byamagezi ate ne physical infrastructure. Twebaza aba obuwagizi ne BBS bwetuwa terefayina era nga tubasabira mweyongere mu maaso omutanda awangali. Amina, katongera okubasabira okulaba nga tebitambula byonna bulungi.